Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Abasibe nabo bakufuna ku ssanyu olw'ensonga nti nabo babagambye abakakiiko k'ebyokulonda nti muteeketeke enkalala zaabwe nabo beetabe mu kulonda. Nga baludde nga basaba ekintu ekyo. Kakyogamba abantu bano bagenda kwera transfer okuva mu byalo byabwe gye oba polling station zaabwe basobole okuba nga babakolera polling station mu komera. Anti kati mukulu akola amateeka yajjo kitunnyonnyola. Bagenda kukikola batya? Babaka ba parliament bakirowoozaako ki kiri mu mateeka omusibe okulonda lwaki ye kati byonna ajja kuba bitubuulira. Tusaze okulaba omwami enzaalwa y'ekasa ng'ombe. Amina sebo. Abantu b'ekasa ng'ombe bagamba batya? Abantu b'ekasa ng'ombe bakutumira era batumira nnyo ne babeebaza emirimu gye mukola sebo. Tubeebaziza naffe okutuuliza ekikulu kye basaba beera nga bawuliriza omubaka waabwe. Ffe tulina buzibu. Sente weziye zinaakola polling station ne zinaakola transfer. Ebyo nja kubibanyonyolamu katono. Nzikirize nsooke okubuuza kubatuliza abatuliza nze Lutamaguzi Semakula omubaka wa palamenti wa Nakaseke South. Nzikiriza mukulu Mukunja ne Hajati Naka okubuuza ku bansindika mu palamenti. Abantu b'esse Mutomba musizaako nnyo, abeekapeeka namwe ne mbalamusaako nnyo, abeekasa ng'ombe namwe ne mbalamusaako nnyo, n'ab'e Nakaseke wamu. Nembeebaza abali mu kukola mwebale kubanga mukola twongere okugenda maaso kukola mulimirimira ddala. Nsanyuka nnyo okulaba nga buli wentambulako mu bitundu byaffe eyo mu mpola mu biro bya COVID bino nti abantu emmere weeri. So twongere okukola. Mbeebaza abantu b'e Buyungu awo mwebale kulima n'ebyalo ebitwetoolodde mu Nakaseeta awo waliwo omwami omulimi wa vanira mu Chamani Mutibagwe yandaze ennimiro ye naye nenziramu amaanyi. So tukole tujja kuviira ddala mbwavu. Nyongera okusaba abakulu abali mu gavumenti nti abaana bano aba boda gavumenti yali badde bawe ekyanya era njagala kulaba ku lunaku lwokubiri nga nkomyawo ndeeta ensonga yaabwe mu palamenti. Abaana abasinga boda bafuna za looni era bamu balina amaka, balina abakyala, balina abaana ab'okulabirira. So bw'ogamba nti aba boda bo tebajja kukola mu biro bino oba oleetedde ddala akanyamberege kuba abamu bajja tuuka n'okkuba obutayimbwa. Nsuubira nti owa boda baali badde bamugamba nga bokkiriza owa takisi otwalako abantu abatonotono nti agule sanitizer oba seeki agule face mask, bw'aba avuga ayambale element n'omusaabaze ateekeko face mask basobole okukola. Abamu pikipiki ezo we baazifuna oli tojja mubuulira ku looni nti tojja gimusasula nga watwala pikipiki. So nsaba abakulu bekikwatako eno kinsanyusa programu yaffe bagitega director aba State House. Nsaba abakulu naddala ekitiibwa president gwe kikwatako abaana ba boda mubate bakole mubate baddeyo tujja kutereeza eggwanga gye bujjako naye nga bamaze okusasula amabanja. Kyekimu n'abasaaluuni nabo mubaleke baddeyo bakole kwega tusuubira ffenna twali badde tuddayo kukola naye nga gavumenti etadde stringent measures tusobola okwewalamu obulwadde buno. Era nsuubira buli omu bw'anaddayo kukola tojja kusanga n'abantu balinda mmere ya gavumenti kuba abantu balinze emmere ya gavumenti eganye okulabika. Ffe nga palamenti twakola omulimu gwaffe ne tuyisa obuwumbi 59 abakungu mu gavumenti babawugula ne mutunuulira obukadde 20 obwa palamenti muva ku sente z'emmere yammwe okugibanja. Kati ffe sente zaffe twazizayo mu kyama ng'ababaka. Nze nazzayo ezange obukadde 20 baali batugambye tuzizeeyo ku disitulikiti ne tugenda okulaba ate nga batadde directive ku disitulikiti nti bozaayo sente ate disitulikiti eno zisindika direct e Kampala ku account. Twagenda okulaba nga tezigenda kuyamba abantu nga bali babawadde account number kwe muba muziteeka temuzireeta ku parliament. Nedda so batuwa gundi account number ne batugamba nti tuziteeke ku district abo ku district basindike ne Kampala. So ffe twazizaayo sente twabaleka ne mwogera bingi ababaka obukadde 2 wewe ne tubagamba nti temugulwa musabe emmere yammwe. Olwaleero ne gavumenti ebyokugaba emmere yabivaako
eri kubirala nnyo n'emmere gye twasonda era temwekanga nga gabiddwa mu biseera ebyo gye bijja ebya campaign ati bakwasaganya ebintu bingi balina okutongoza face mask balina face mask twabadde tugamba ne minister Achenge zo zinatandika ddi kubanga bateekawo deadline y'okuzitandika ozigaba naye mu byalo gye tulaga waki balenda tetwagaba bazikole nga gundi nga aba UNEB bwe bakola aba UNEB bagaba ebibuuzo mu nnaku 2 oba lunaku lumu nebiggwa mu ggwanga lyonna waleerabyeyo nti omuntu eno gavumenti yatuuseeyo n'enkuba ne bweba etonya kawobe ku nnyanja neera batuusayo so abantu baffe mbadde njagala okugamba abakulu mu gavumenti nti owa boda yasalawo akola aleme okubba n'owa saluuni akole n'owa baasi akole n'owa takisi kye tulina okulaba n'abalala bonna kye tulina okulaba kwe kulaba nti tuteekawo enkola gye balina okulaba nti beetangira obulwadde buno kuba bo obulwadde gye buli naye nga bali ku mirimu gyabwe gikola tewali ngeri wa boda nze ndaba wali abaana ewaffe Semuto abamu kati batandise n'okwekweka abaana ba boda bafuna loans boda eza loans mu Semuto People's Circle n'abalala ekapeeka ninakasi n'ebitundu by'eggwanga byonna ekisinga okunsanyusa leedi eno ewulirwa nnyo mbadde ntuuka wano waliwo abaami abali epalisa abansanyusiza tubalinze mu program sebo ne mukulu naja tinaka ne mbagamba mulira nti tuli eno palisa simayi bayitayo bakasodo palisa kube kasodo senze nali ndi butebo kakati ekisinga okunsanyusa nti nomuwuliriza nnyo program zino twetaaga eggwanga buli omu mu biro bino nga takyaddamu kwekubagiza mu nsi ye era sebo mukama wange kyenyongera n'okubira gavumenti omulanga abasomesa aba private oba amasomero ga private mu bafeeko bali bubi nnyo mukunja abasomesa mu masomero ga private wabadde gavumenti yaleese ekiteeso mu palamenti mu nnaku zino bewoze sente zigenda okugula TV nti buli kyalo bakigulire TV 2 ne radio nenze nsubira ezo sente mu kifo ekyokumala ebiseera zaali badde gavumenti oyo yali badde stepping in netalinda bano banyini masomero ga private yo nebange esobola okusasula abasomesa kubanga abakuli banyini masomero ga private bo bagamba tebalina sente nabo babadde tebakola which is of course reasonable kati nga government yali badde evaayo okukola kwe kulaba nti efuna esobola yo okuyimirira okulwabo banyini masomero yo nesasula abasomesa tukirize tugane bana abasomesa ba private bantu baffe ba Uganda tuwangala nabo tubeera nabo ati nabo balina abaana balina families abamu bapangisa kubanga kati nakitegeddeko nti banyini mayumba abamu tokyamubuulira ebyombuno waliwo lockdown ye kyakugamba aba ayagala sente ze za rent so zirina fuluma obato zina etuna ne challenge nene nti mu parliament yaffe ya Uganda aba minister of education bonna balina amasomero ga private agabwe agamanyiddwa n'agatamanyiddwa kati buli wavaayo n'obagamba nti tufeeyo nnyo ku basomesa bano aba primary school aba primary ne secondary aba private babenga bafuna kasente in fact bamaze kati emyezi ng'eno oba 5 nga tebalina kasente ke bafuna tetulina kubafuula bankuseere this is our country we can plan as a country government ebeerawo mu kwewola nga kati boolaba olunaku lwajjo nafudde enseko nadde envugo okuva kampu Lutamaguze waffe natuukidde mu parliament nafudde enseko mu kakiiko kaffe aka budget nga government esaba abakungu ba Minister of Finance nti twewole trillion emu ekole ku bigwa bitalaze ebya bulwadde bwa corona ne trillion emu sebo bwe 10,000 nenga tugenda mu new financial year ne tubabuza zino mugenda zabuzovinga mu naku 7 esigaddeyo kuyingira financial year endala nti tubadde tuzeta ne tuwagamba bazi breaking it down ngokuzi breaking obo zitematema ngolaba waliwo obufere bungi era nebaza chairman mukuru Lugolobi owentenjeru ye chairperson wa kakiiko ka budget eyabagaye musoke muddeyo mwetereze bwe tuba tusobola okwewola trillion emu kulwanyisa obulwadde bwakola nga nezirize twewola supplementary eno supplementary nyongereza trillion emu gye tujewola nga nyongereza bwe tuba tusobola okwewola trillion emu nga nezirize twayisa luli eriziyambe kuba poliisi tebafunanga abasinga allowance waffe owa covid
nga n'abasawo tebafunanga bikozesebwa esente twabaweereza risk allowance wa mufuna n'ebikozesebwa kuba nabadde wano wenava nakugamba nti ngenda mu ddwaliro ly'Essemuto n'ery'Ekapeka naye otuuka yeeri buli musawo tafunanga bikozesebwa ne masks ezo nsuubira mwali badde musooka nazigaba mu malwaliro ga gavumenti n'agatali ga gavumenti sebo mukama era mbadde nkugamba nti ku ssente ffe nga mu palamenti ze twayisa ennyongereza tukyasobola okuyisa ennyongereza ne tuyamba ku basomesa abo aba private gavumenti ng'eyimirirawo ne basobola okubeerako obulungi era nyongera okugamba abantu bannanga obubbi bw'ettaka bukomyewo bukyeyongera ewaffe Nakaseke nababuulira naddala omuluka gw'ekigege bangambye wabaddewo omusajja avudde e Kampala mbu yagugula gwonna ng'ali eno ng'abagamba muveeko abeerwetunga waliwo abakulu abali mu State House mbabulya waliwo omusirikale agamba akole mu State House ajja n'asala ku bibanja by'abantu erwetunga ab'ekansiri namwe ne Naluvule ekansiri waliwo omukyalo omwalina waayita pulezidenti w'e Rwanda Kagame ayagala okubasengula ettundutundu lyabwe ab'emutukula nabo baagala nabo bazeere omusajja yazze ng'asala ku bibanja byabwe wamu ne Komambuga n'Emazigo naye njagala kusomesa abantu baffe ndudde nga nkibagamba mu kiwulirize kino wammanga gwekisinga okunsanyusa mulizanyo radio beat okusala ku kibanja buba bubbi okusala ku kibanja buba bubbi okujjako gwatudde ku kibanja ng'oyagala kufuna ekyapa n'osalawo mu kwagalako n'ogamba oyo alina ekyapa nti njagala kufuna ekyapa kyange oba kwetongola tinaye sirina ssente kano akatundu k'oba otwala akenkana obungi bw'ezo ssente ze waali waddeyo bw'olaba omuntu azze okusalako ekibanja kyo waliwo ebbaluwa ezaweebwa DC naddala mukulu naye balowe waffe Nakaseke gendayo mangu bagikuwe abafere bavudde ne Kampala tekyaliyo mirimu bayiza ku bibanja byammwe naddala nsooka okusaasira abantu beerwetungawo ngamba aba State House wa President gyatula waliwo abasirikale abajja ne basala ku bibanja by'abantu erwetunga bajja mu byambalo by'amagye ne batiisatiisa abakadde ne basala we basala we batunda bateekawo akakampuni ak'obubbi ak'obuyaaye so njagala gamba abantu baffe mu byalo bw'owulira nga okusala abafere bazze okubasalako ebibanja mugende w'abasentebe olumu basentebe nabo basooka ne baliisa ssente naye gwe musango gwammwe kuba twabagamba musimbe mugongo basentebe b'ebyalo be mulaba abatali baluvu ba ssente oba abatali balyake waliwo ennaku ezo ssentebe omu yansanyusa yajja n'aŋŋamba nti bano abagula abagenda osalako abantu ebibanja babaako n'akasente ke bakuwa bano abalonzi bajjanga lonsa n'olwekyo abantu kiddire gye muli kuba twabagamba nga mulonde bassentebe abalina omwoyo ogubalumirirwa abajja obbakuumira ku bibanja byammwe abamu mwalondanga olw'obulabulabe bwe babazannyira ku bwongo ne babuwa busabbuuni oba obusukaali n'obuntuntu obwo mu abasajja abakulu n'abakyala abakulu bazannyira ku bwongo so njagala kubira abantu baffe omulanga okusala ku kibanja buba bubbi waliwo era abazze nti simanyi bannyini ttaka bazze nga babakaka okwegula mubabawo ebiseera teri tteeka likaka muntu kwegula osobola n'okugamba oyo alina ekyapa nti ojja kwegulawa oluvannyuma lw'emyaka 15 oli waddembe okufuna ekyapa oba obutakifuna n'osigalirawo ng'omusenze bali bajja babakaka nti weegule nga mugamba simanyi weegule twetaaga ssente bwesi bw'oba teweeguze naddala kiri awo mu kigege awo kigege kiri Nakaseke n'emutukula awo waliwo abafere awo mutukula nakyo kiri awo Nakaseke naye obuzibu bwe tulina nti tulina abakulembeze abamu nga balyake beekubaana n'abo abafere abavudde e Kampala kuba babawadde ssente ne basengula abanaku naddala abakyala abakadde nze bensinga okusaasira ennyo kubanga bano abavubuka bo babawa obusente bwabwe ne bakyamuukirira ne beerabira naye bw'oba obeera Nakaseke infacti n'ettiimu yeeyo egindi ey'epalis ebadde egamba etuulirize redo tuulya naye mubadde mukaaba ettaka teri tteeka likaka muntu kwegula ate teri tteeka likkiriza muntu kusalako ekibanja kyo okusala ku kibanja okujjako gwe nnyini ekibanja nga gwe weeyagalidde ofune obutaka n'ogamba nti nsalaako kino mu kwagala kwo bw'olaba omufere yenna ng'azze tukimanyi nti abamu basooka kuliisa poliisi ssente ne bassentebe bamwe ab'ebyalo abamu abaluvu abakumpanya nabo nga bayita eri naye oli waddembe okudduka amangu ennyo ewa RDC alina ebbaluwa eyamuweebwa n'asobola okukutaasa ekyo nkibadde nkigamba abantu b'omuluka gw'ekigegga babadde bakaaba abeerwetunga abalina abafere abava mu State House nga bambadde ebyamagye abasirikale ne basala ebibanja byammwe ab'ekansiri ne Naluvula wali omukyalo omu alina
waita president we Rwanda Kagame ayagala okubasengula era mbasaba mukuume ebibanja byammwe oyo tujja kubisaanya naye ab'emutukula wali emulungi omu babadde bazze okusala abafere ab'emazigo ne Komamboga sebo ndowooza ekyo nkirungamiza bulungi nnyo ekyebibanja era nyongera waliwo omwami bamuyita Amiri Sengenda agambye muyimbi nti naye ekibanja kye bamuli bubimba abadde asaba omukwatireko abasajja bamutwala kaguddeyo anti kakati ekisinga okutuluma abamukulu Amiri Sengendo n'abalala abo bwogende wa LC chairperson wa LC nga takuyambye kuba tukimanyi nti abamu bayala nnyo ate bano abajja okusengula baba ne ssente gende wa ssentebe weLC wano bw'aba takuyambye genda ku polisi kuba teriteeka likkiriza wa polisi kweyingiza mu byattaka kuba abamu bebbirira n'ayambala uniform n'agenda naye wa polisi kyonna ky'omukolerayo ku kibanja tasobola kuwaaba kuba president yawandika directive ffe tugina ne parliament ne ba RDCs nti teri wa polisi yenna akkirizibwa kwetwala ku ttaka kuwa ku kibanja ky'omuntu okuggyako nga balina court order ne bajja okugimplementinga kati kye bakola bano baba wa sente so mukulu Sengendo omuyimbi Amiri Sengendo neyo alinga owesse muto era we wamu sebo mukulu Amiri Sengendo ojja kunoonyako mu wiiki eyo kati mbadde nkomyeyo tukyalwanagala n'etteeka ly'NSSF lino erifuuse ekizibu mu palamenti yaffe naye nkusaba ogende ewala DC naye bale kyamuzigita enakasi atlisi mbadde mulinamu trust n'abakola buyaye bonna RDC waffe oyo ogende yakuwa ebbaluwa akutaase nga bwe twataasiza ono omwami gwe bayita Mugambo w'ekimegeredde abafere babadde baleesewo n'obubuloka bonna in fact nebaza minister Namuganza n'avuga emmotoka ye n'ajja nanoonya n'angamba gweri ya MP twagala kulaba mufere kyona asengula abantu kwa ne president yawandiika ebbaluwa oba directive ekwata ku by'ettaka teri muntu akkirizibwa kusengula oba kutaataaganya byattaka mu biro bino bwe mumusanga mu mukwate mu biro bya covid bino tanakiriza teri kusengula teri kola yaha byonna babiyimiriza paka ebiro bya covid nga biwedde okujjako bano abeebuuzako kuba office z'ebyettaka abantu abasinga abakola mbona babalagira baddeeka era sebo njagala okusaba abakulu abekikwatako ab'ebyokwerinda bannanga abasirikale muyitiriza nnyo obukambwe mu biro bino ebya covid muwamba pikipiki z'abaana abalanga tebalina mask kituufu si kirungi muntu kutambula nga talina mask balina okukola implementation y'ebiragiro ebyo naye abamu pikipiki muziwamba awaka abala n'omukwata abala muteekawo mu road block obw'ekifere obulirigo obw'ekimpatiira ne muddawo n'osaba ssente empaayo ssente lwakuba nti ne bemuzijjako nabo baba bajega kuba osobola okunoonya ewa DPC n'omugamba nti eno road block eriwa nekola kuki era njagala kusaba ab'omu kitundu kye Kapeeka obukambwe buyitiridde ne Semuto ne Nakaseke tetuganye ffenna twagala okugoba obulwadde buno naye ate tonyigiriza abantu ba mu kitundu ne pikipiki ne muzikima ewaka kuba oyagala kukola ssente abalala n'obasabira ne baginona kituufu ne bagikima awaka ne bagitwaleyo okugijjayo ssebo nazo ssente twetaaga ffenna kwegamba tukuume eggwanga lyaffe mu buntu bulamu awatali bulyake kino nyongera okusaba ssebo mukulu DPC ekisinga okunsanyisa nti respondingawo mukulu Kitaka atwala Nakaseke ne IGP naddala mu Naluvulaawo waliwo nnyo akavuyo kangi nnyawo mu Kapeeka mu Nakaseke Semuto ne Kapeeka effujjo liyitiridde ku batuuze President talagirangako kukwata batuuze kuba bw'oba olaba ng'omutuuze alina omusango mutwale wali eri omuvunaane naye abamu mukikola nti olw'okuba abantu batya nnyo poliisi oli n'agiraba n'atandika okudduka n'atandika okwebwalabwala so ekyo nkibasaba naddala batwala ebyokwerinda Ssemukulu DPC obufere buyitiridde ku police station zaffe mu Semuto Kapeeka ne Nakaseke abatakikola mu nsonyiwe naye abakikola mweddeko bwe tujja okusobola ssebo okutaasa eggwanga lyaffe sebo nzikiriza mu kubuuzaako kwange nga nkumaliriza okwongera okugamba ebyalo byaffe ebitannafuna amasanyaze tuli ku programu yaffe y'amasanyaze endowooza n'ejjo mwalabye olutalo luliwo mu palamenti ebyalo ebisinga twewola ssente ebyalo bifune amasanyaze ab'ekikuba mpanga programu yammwe eri ey'amasanyaze etambula ab'Nakawungu wali nammwe Semuto programu yammwe etambula wamu n'ab'Ekibala eri mu ssentebe waffe olwo Sisiri ow'Ekasa Ng'ombe mukulu mutibwa Sam tebawanga abasinga ewaffe tebannaba kufuna naye nga tugenda tulwana mpola nga boolaba ndowooza ab'Essemuto mwalabye ekyamaani mavumu yabadde kwegana bano ababadde bafunyeeko ate waliwo obweraliikirivu bwa meters buno bwe baleeta obupya obw'ekichina buno obwayaka naddala nawulidde complaint y'amaanyi nnyo awo mu Ssemuto obwayaka bulinamu obubbi bwa
amaanyi obumito obwo bulina engeri gye bubaleeyo ekibbi so ng'ate ne parliament twakicomplainingako era njagala kunoonya abakuli eby'amasannyalaze twagala kukiza ne wa speaker bumita buno obwayako obusinga bwe bagabira abantu kati bwakibbi nnyo bulina engeri gye bubalamu mita ziri enkadde tezibadde mbi nungi ddala naye buno bwe baleeta ate naffe twali twabukomplainingako bulimu obubbi so njagala kubakubira omulanga abantu baffe amasannyalaze programu zikyatambula mpolampola kye tubasaba bwe bugumiikiriza okulaba nga ebitundu byaffe tubituusaako amasannyalaze sebo nzikiriza okugamba ne bafaatha b'ekiziba nalabye embeera eriwo si nnungi ku lunaku lw'omukaaga ngenda kusindika yaliko Ssaabakristu waffe ow'ekiziba awo mukulu Peter abaleetereyo kaloole ka erefu ak'amatooke ku Saturday eno nga babatereddeko ne ku muwogo ne lumonde kyetwetaaga okulaba yenkola nalabye n'omukyalo omu mukulu mukunjane ajatinaka bwe bateeka ku social media ng'ali ebiwata oba ebikuta by'amatooke kyannaku nnyo ekyo tetulina kukyenyumirizaamu ng'eggwanga omukyalo oyo bwe tunaaba mumunfunidde nja kuleka essimu yange bwe munaaba mumunfunidde njagala nze muweerezengayo ku matooke buli luvannyuma lwa wiiki amatooke nga ave ku biwata amatooke nga 5 muweerezeyo ne ku kawunga ne ku lumonde bino sibibawa ntino lwakuba nti nze mugagga ennyo naffe tubibawa okusobola okukwasaganyiza awamu nga bannayuganda eno embeera yajja unprecedentally nange ng'omubaka wa palamenti olumu ennyinga n'osanga omubaka wa palamenti n'akugamba tetumanyi ngeri gye tugenda kumalako n'osanga n'abagagga abali mu kibuga nze nababuulirako wano bubizinesi bwange nalina bubizinesi 5 mu kibuga naye obuna bwonna bwayimirira nembagamba badde naye kituluma nnyo okulaba ng'olaba nakazadde w'eggwanga ng'ali ebikuta ng'ali ebiwata ng'abalala balya bya lumonde nga balina abaana tetulina kukyenyumirizamu ate tetulina kubablaminga kubanga eno embeera eyajjawo si nnyangu nnyo omukyala ali eyabadde ali ebiwata yabadde afumbira abaana ebiwata jangu ondabe jangu olabe mukunja nze nja kuweereza enkota z'amatooke 5 buli luvannyuma lwa wiiki 2 nga nkuteerako akawunga bw'onojja wano ojja kujjakimanyi omugabi teyeeseera gabanira wakati naye ng'ebyo byonna tetubikola tetusaba n'abakulu abali mu gavumenti kino kyekiseera buli omu ayambeko munne buli omu asobola bw'obeeraawo ng'oli mugagga nnyo tulina bannaffe wano abagagga ennyo naye ng'obalaba akanda kunyoola mmotoka ye nakuggalawo bisaakaate nakweyagala bw'osanga akola mu saluuni ng'ali bubi ng'olina obusobozi olina emmere muyambe nze sibawa nti nno nti lwakuba nze asinga obugagga nze omu ku batalina nnyo kiri awo sibawa nti lwa bya bululu kuba nkimanyi ebyobululu byatandika naye bwe tuba tukwataganyiza omutima gw'obwa Sseruganda nti buli omu asikeko munaasobola mwasikeko munaasobola nsuubira tujja kuba tugenda mu maaso era tulina n'abalina amasomero abagagga ennyo naye ng'owulira wano mu kuwaayo mu gavumenti bawangayo ssente empitivu naye nga babakolera ku masomero gaabwe bannaku bali bubi n'obeera ne kampuni ng'ewaddeyo ssente nnyingi wano mu national task ey'obulwadde bwa corona ng'owulira nti bano baaddeyo buwumbi 5 naye nga babakolera bali eri beeryankuta ezo ssente z'oleeta mu gavumenti so temunnabasasula balala mubasaze nako ezo ssente z'oleeta eno mu gavumenti eriwo mu kwewola obwewozi lwaki tosooka n'olabirira abakozi bo at least n'ogenda okuwaayo ne bw'owaayo ekitono ennyo naye nga bokola nabo mu tiimu nga bali very happy kuba tulaba amakolera agasinga amasomero agamu n'amakampuni agasinga gatandise okusalako abantu baago naye nga ogenda okulaba nti ate aga amakampuni agasazeeko abakozi nga tegalina ke babawadde n'akamu ate gawaddeyo kinene nnyo eno mu kusonda gavumenti kwesondera kubanga twali badde tetufaayo nnyo singa ssente zino bwe ziba zizze zikola ekyo kye zirina okukola ne tusonda ssente zigulira abantu emmere naye tugenda okulaba bannansi balya biwata tugenda okulaba bannansi bali bubi nze waliwo ebitundu byensooka okulabako gavumenti byali badde esooka okufaako yali soose neekola segmentations abantu bamufuna mpola ab'emmere ya leero kirumirawa gavumenti okukwata tuleera z'obuwunga nezigabira ngaabo abakola mu takisi nezigabira ngabo abaana ba boda kuba obalaba they are easily identifiable nezigabira ngabo abakola mu saloon n'abalala bubalaba ababa bebeera obubi naye kisinga okutuluma nti ssente zino ze tukuŋŋaanya at the end of the day mugenda kwekanga nga zingidde mu byobululu zigenda kwekanga nga abantu baffe tezibatuuseeko zigenda kwekanga nga ziri misused ffe nga palamenti ne tusigalawo nga tutunula butunuzi ng'eggwanga lyaffe ligwa mu nnyanga sebo nzikiriza nga mmalirizaako ekyo ngenda kumula mwagwaffe okwebaza abali mu kutuwuliriza nebaza mu jjajjalubo waabwe Ssemuto we bali kutuwuliriza
chairman w'ekisimula webale kutuuliriza mukulu Nanjwenge Kabere webale kutuuliriza abali mu USA mu Los Angeles mwebale kutuuliriza mukulu Kawuki Sebo mwebale kubanga mutuuliriza mukulu Bukenya Ekapeeka webale kutuuliriza mukulu Vincent Ekifampa mukulu Salye Kabere Kansala Ngoga webale kutuuliriza mukulu Asani Mulungi omwebale kutuuliriza mukulu Kikomeko Enaluvule webale kutuuliriza mukulu Lwemba we Kabubu webale kutuuliriza mukyala Nakimwero mukyala Babula nawe Kabubu mwebale tuliza mukulu Sendege Kapeeka webale tuliza mukulu Senfuke Semuto Mupaka ne boli nabo tuliriza mwebale kubanga mutuliriza mukulu Lulebu Kuku mwebale tuliza mukulu Kabande Kapeeka Mulongo Sam Semuto kuboa stage webale kubanga otuliza ne boli nabo mukulu Magale Namasuju webale terawo bantu Kizindalo waliwo naterawo abantu ekizindala we Lukyamu Sebo mukulu Kangave mutulabira nnyo mukulu Lusisire Mabindi webale tuliriza mukulu Ziweka Musayi mukulu Ndebe Noah's Aka Embukiro webale tuliriza mukulu Kaluro wa taxi Semuto ne boli nabawo webale tuliriza mukulu Kabonge Ekibale mukulu wa Lusindi Mulungi Omusebo naye webale tuliriza mukulu Musomesa Kigundu Emifunya webale kubanga otuliza ne Saalongo Sekakonye Segali n'ababaka ba parliament mwebale kubanga mutuliriza nnyo Sebona Lebo Muyanja Senyonga ne speaker wafu wa parliament right honorable speaker Kadaga webale kubanga otuliriza n'abalala mwenna kakati Sebo tulina challenge nene nnyo yo kusaba kafe wakutusiza yewa speaker okwokumulaba speaker era ali mu kutuliriza awuliriza kati okwa president ko twaweereza bakutusiza speaker Kadaga mukulu Mukunja n'ajatinaka bagala kulaba ali mu kutuliriza mu biro bino era tulina bingi by the way twagala okubabuulira lwakuba nti tuli babaka ba parliament nga tulina ebirowoozo ebiwoomu kati tulina ebirowoozo nena kati twagala okuwa president engeri abana Uganda gye balina okukwatibwamu n'engeri eggwanga gye lirina okutambula tulina of course president bawuliza program eno naye babakolera arrangement kisinga okutusanyusa nti abantu nga mwe mubeera ba mugaso nnyo mu kuwabula eggwanga lyaffe lino n'okumanya wa we tulaga temugendayo nti lwakuba nti politics kati ayinda kuba mulina okukimanya nti ennaku zino bametta obusa ogendayo bayinza okuteeka nti nabano nabo begase ku kiwenda ekigenda okunoonyeza president ekyo kasitambeera nga nze kintutteyo nkimugamba naye ye kyomugamba awuliriza ajja kiwulira naye awuliriza nnyo kubanga kati ffe tubadde tumugamba tulina kati okusoomoozebwa kunene nnyo mu biro bino ng'eggwanga Sebo Meja Umaro obugolobi webale kutuuliriza ne booli nabo wangamba nti no fete tukutumirako mukuwuliriza kwaffe president alina challenge nene nnyo kati eriwo mu ggwanga nti ebiseera ebisinga alina abawabuzi be bangi naye tebamuwabula bonna bamutya buli w'okuliyetinga presidency ng'etiibwa nga tolina kye bayita comradeship abakulembeze b'e Tanzania oba ab'e Kenya title nti your excellency president ayita president ne bakulembera nabo ba minister beita ba comrade nti comrade Mukunja comrade Naka comrade Lutamaguzi abe aneme ku creatinga wo fear naye nabano bakyeka tewali ndugu talina makulu gali awo mu ggwanga nga bw'omulaba twetaaga ndugu asobola okuwabula president n'atwala ekiragiro kye ne bano bonna boolaba bakuba mu ngalo nkwe okulabirako kitono nnyo ndugu oyo yajja mu parliament ennaku ezo abadde nga tanagenda mu gundi ye n'alekawo no Moses Ali naye kati yakiikiranga prime minister mu parliament ne tubagamba nti mugamba mugenda kugaba radio ne TV n'ebyalo bimeka ebirina amasannyalaze abaana be bagamba okusomeseza ku TV kuba olina kimanya mukulu Mukunja nti bagamba nti abaana ba Uganda abasinga kati balina kusomera ku TV ne radio n'ebyalo bimeka ebirina amasannyalaze tebiriyo Luwero mwafunye emiti emisanyaze tufunaafunako obutonotono ne bateekawo emiti setuganye naye peesa eriwo ntono kiringa kati ebikozesebwa mu masomero ne bakugamba nti twaweereza abaana bebagenda okwesa okusoma nze nabuuza chairman waffe mukulu Koomu omumanyi musajja mwesimbu nnyo ne mubuuza mu chairman Koomu amasomero ge waffe Nakaseke kuba naye yali musomesa era yali musomesa wange ne mubuuza amasomero ge waffe Nakaseke gafunye ebikozesebwa nakugamba tebinaba kutuuka obutuuka buba butono nnyo
so twetaaga president teyalisanze nnyo nakusika mugwa mu biro bino nga boolaba ffe bagambye wano nti bakulu bataddewo scientific election gye tugendamu mbwe okulonda okwa science teyalisanze nakusika mugwa kubanga bw'obeera ne banno nga bakuwabula ffe twagamba abanga abantu weewalanga nnyo omuntu akusuuta akuwaana naye ng'olaba ensobi weeri naye nga gw'omulaba agenda nga gw'omulaba kuba bano abasinga pulezidenti balonda okuteeka mu bifo ebyo batunuulira lubuto lufunye eki so si eggwanga liragawa nze nakugamba nze pulezidenti Museveni yakampita emirundi egisukka mu 7 nambuuza naye gwe musajja gwe oyagala ki ne mugamba ow'ekitiibwa pulezidenti siri mugagga nnyo siri mwavu nnyo naye kyenjagala tukolere abantu baffe ab'e Nakaseke gye walwanira njagala otuuka e Nakaseke ng'eddwaliro ly'Essemuto lirimu eddagala nga waliddabiza kuba neryakuyambako mu biseera ebyakazigizigi nga tonafuuka pulezidenti eryekapeeka nokuddewo nabadde ekapeeka nga ngenza okuzimba toyi naye n'osanga nga n'abasawo abali mu malwaliro tebalina bikozesebwa ng'abasawo otuuka wali eri we balina okusula nga bonna bali mu migotteko n'osanga effumbiro ly'omusawo nga lya ttaka